ntegerekese ebyo bice byonyumiza tambula ofulumo yegwe wandese wano kusayini ngenda kukubira sisobola kuvanga nga topadde mwana abange tomalira kutu chichi ono mulalu just sayina mwa obuzibu ku mutwe ah yase danayo gamba teyakala naye mulalu wa kuchalo chafe kusayini omulalu asobola kogera no tomvuvubika nakunyonyode ono yali mukyala wange ewa eminyinya yajali n'olubuto nga lukuze nga mweruli lunkuze munyonyole omwana judiya yogera amazima ono oba wange omanyi abantu b'ekyalo balina fitina mpitirivu nnyo bwe bamanya nti muwala wa gundi yafumbirwa ali bulungi nga batandika omukola ebitajja kati bansindikidde akasajja akalalu kubanze nkamanyi nga kalalu ku kyalo bansindikidde akasajja akalalu kajje katabula obufumbo bwange kati kyekaliko nyinza kati gwe pawulo bw'oba olaba n'ekitiibwa kyo kyonna nyinza okubanga nazaala mu kasajja akafaanana nga kano omwana katunuulire kasikirizaawo kandibadde nesege naye kaavuka naku kazibo omwana junior wange woono gundi busakazi yagaba omwana wuwo ono bamusindikidde gwe omwana wange omwana wange kyalina okwogera kuba mulalu tategeera bulungi kati okumalawo enkaayana lunkuse teweemenye na mulalu w'eminyinya bw'oba ogamba nti mulalu w'eminyinya muveeko ekigenda omumalawo kyonna kiri eki tukwate omwana junior tumutwale musaayi bamukebe DNA.